Nebo tunulira ekibinja mwetwali, twali mu kibinja ekibinja ekyokusatu. Ekitali kizibu nnyo nga bw'olowooza. Kubanga bw'owulira nti ekikopo kino mu kibinja mwetwali, mwalimu eggwanga lya Morocco, ate nga be ba defending champions, abo oyinza obateeka wabbali. Nebo olaba nti mulimu eggwanga nga Rwanda, be tuli mu region y'emu, omupiira gw'e Rwanda n'ogwa Uganda tegwawukana nnyo. Bw'otunuulira eggwanga erya Togo, era wali ogamba nti Uganda senga eba ekoze bulungi nga bazannya eggwanga lya Rwanda, waakiri eggwanga lya Togo tusobola okulifiirako? Bwe gugaana ne guguba, waakiri tubaggyeko akabonero tuweze obubonero busatu? Tunaagenda okuzannya eggwanga erya Morocco nga tumaze ofuna ekifaananyi ekigazi obulungi nti ttiimu yaffe yeetaaga ki ku mupiira ogusembayo nga tuzannya ne Morocco? Naye twagenze okutuuka nga ne bw'owangula Morocco bw'ogwa amaliri ne bw'ekkuba bisigala bifaanagana, kubanga emipiira gyaffe egyasooka ebiri, ogwasooka twagwa amaliri n'eggwanga erya Rwanda, ogw'okubiri ne tusobola okuba ate nga twawanguddwa eggwanga erya Togo. Ne kiba nti Uganda emipiira esatu twasobodde okugwamu amaliri omupiira gumu, ate ogwasembyeyo eggwanga lya Morocco baatuguddeko ekiyifuyifu, baatukuba ezo ttaano mukono, baatutuuse mukono. Endiba ku simu yo.